Yesu yebazibwe basebo ne banyabo abatuwuliriza akawungezi ka leero mbaaniriza mu saavisi yaffe eya Fellowship of Grace International Ministries. Bakulisaayo ku mirimu gyammwe bannaffe abakyakola era twongera okutuusa okusabira kwaffe bannaffe abatannaba kutandika kukola. Omwoyo wa Mukama abagabirire. Tuweereddwa omukisa olunaku lwa leero. Omusumba waffe yatudde dda yeeteeseteese okuleeta obubaka obuva ewa Mukama. Era nyongera okwaniriza ssebo naawe nnyabo oyanguweko by'obadde okyakwasaganyako engalo ti saavisi yaffe etandise. Maama mu omulungi omusumba Nankya Barbara Musa, maama ow'abaana abangi. Musumba Joseph Buyungo muwanguzi yatusumba wamu n'omukyala Josephine Buyungo abatumidde nnyo. Twongera okwebaza abasumba baffe abakyala n'abasumba baffe abaami aba Fellowship of Grace batukoze bulungi. Mu ttuntu lya leero twabadde ne musumba Dani ku lunch hour service yatukoze obulungi obuyitirivu. Nyongera okujjukiza nti amakanisa gaggalwawo naye ofiisi zaffe ku kitebe kyaffe e Nansana Kabombi zo zibeera nzigule buli lunaku okuva ku Monday mpaka ku Sunday, okuva ku ssaawa 4 mpaka ssaawa 11. Bannaffe basobola okubeera nga muyisayo olw'ekigere, osobola okubeera ng'ojja n'otukyalirako. Eri bannaffe abatasobola kubeera nga bajja ku kyaki okutukyalirako, amasimu gaffe kwegali. Essimu ya Principal Pastor Musumba Joseph Buyungo erizo 772684540, eryawalidde erizo 701684540, Oseke ya mama w'abaana abangi 772612905, eryawalidde erizo 0708126236. Sobola okutukubirako ku kasimu ne twongerako wamu naawe ate era ne tusabako wamu naawe. Nyongera okujjukiza tuli mu nnaku zaffe 5 ez'okusaba n'okusiiba nga tufuluma omwezi ogw'omusanvu nga tuyingira omwezi ogw'omunaana. Abaakatwegattako osobola okutandikira wano kubanga okusaba n'okusiiba kitundutundu ku buweereza buno obwa Fellowship of Grace. Mukama yakitugamba buli lwe tufuluma omwezi ne tuyingira omwezi omulala tubifulumamu ne Mukama. Tusibira mu kyawandiikibwa Omwoyo Omutukuvu kyatuwadde Yokaana chapter 14, John chapter 14 starting from verse 1, oba Yokaana essula y'e14 okutandika ku lunya olusooka. Yonna gisome egenda kuleeta enkyukakyuka eri obulamu bwo. Saba ssebo naawe nnyabo ozibirire ku maaso go, twanize Omwoyo Omutukuvu ajja atutwale. Omwoyo Omutukuvu tukwaniriza mu saavisi yaffe ey'akawungeezi ka leero, tukwaniriza eri omubuulizi agenda okubuulira, tukwaniriza eri abasinza n'abatendereza, tukwaniriza eri ekibiina ekigenda okuwulira wakati nga bawulira ekigambo Mukama ekiva ku ntobo y'omutima gwo. Leka abantu basumulwe Mukama era bateebwe bafuuke baddembe mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Mukama abawe omukisa nga tugenda okutendereza Katonda n'okusinza mu linnya lya Yesu. Katonda waffe
wafe omwaranyi w'entalanta maye kamanda wafe Siwa
watu kwa matundesi Sunday Ititiwe tisigala chicho Ole mutokovu Ole mulungi Omwanile chitiwa Yahweh Yahweh Omwanile chitiwa Yahweh Yahweh Omwanile chitiwa Shama wanga
worthy of our praise. You alone, you deserve the glory. We are saying you are Yahweh. Yahweh is your name, Lord. Yahweh is your name, Lord. Yahweh is your name, Healer. Yahweh is your name, King of Kings. Yahweh is your name, my Redeemer. Yahweh is your name, my Savior. Yahweh is your name, Lord. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh. Blessed be the name of the Lord. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Yes, yebazibwe banyabo ne basibo. Twebaza Katonda olunaku lwaleero. Mwebala olw'ekisiibo. Nebaza Katonda olw'abasinza ba Mukama. Munkoze bulungi. Munkoze bulungi. Be blessed in Jesus' name. The technical team eyo studio eno mbasaamu ekitiibwa. Mukama bawe omukisa olw'omulimu gwe mukoze okuva nga lockdown lwetandika. Nebaza Mukama ne ku lw'abaweereza bonna abasumba abaze nga baweereza gye tuli. Batukoze bulungi era ekitiibwa n'amatendo biddire Mukama. Amanya gange Bapita Desire Kabachwamba from Fellowship of Grace International Ministries. Mpeeza wansi wa Pastor Byungo Joseph Muwanguzi ne Pastor Josephine Buyungu ne Pastor Barbara Nancha Mukisa. Pastor abali mu studio, Pastor Richard Kusaamu ekitiibwa ng'omusumba wange. N'abasumba bange ttiimu y'abakyala n'abaami mwena mbasaamu ekitiibwa gye muli era mbatumidde nnyo in Jesus' name. Tuli mu kisiibo era tuli mu kusiiba, tulisiibira mu kyawandiikibwa ekiri mu John chapter 14. John chapter 14. Who is going to read for me? Kawungezi ka leero message Mukama gyampadde eri nti destroy the halls of the devil. Omutwe Mukama gwampadde guli nti destroy the halls of the devil. Halls of the devil oba kiringa zikiriza enkwaso y'omulabe. Amen. Halls nze nganze literally njagiyita enkwaso y'omulabe. Tusomereko mu kitabo kya John chapter 14 verse 30. Tuli mu Yokaana essula ya 14 n'olunyiriri olwasatu. Sikyayogera nnyo nate nammwe kubanga nfuga ensajja naye tandinaako kigambo. Amen. My English version, NIV version, egamba, I will not speak with you much longer, for the prince of this world is coming. He has no hold on me. Nti sijja kwogera nammwe. Ono yali Mukama waffe Yesu ng'ayogera n'abayigiriza n'abagamba sijja kwogera nammwe bingi kubanga afuga ensi aze. Naye nze tandinaako Luganda Bible gise tandinaako kigambo oba what is it say? Tandinaako kigambo. Naye kino kyali kitegeeza nti afuga ensi ajja naye tandinaako oba I call it enkizo. I don't know how, naye tandinaako nkizo. That's what Jesus Christ meant. Nti afuga ensi azze awajja naye nze tandinaako nkizo. Tandinaako, he doesn't have any connection with me. Tandinaako any okay. Kangamezi kwa ogamba nti tandinaako nkizo kitegeeza tandinaako nkwaso yonna, talinaako kintu kyonna kimunkonektingako kye yali ategeeza. Basebo nabanyo kye tulina okumanya nti bwe tubeera ne Oluganda akagambako ekyo kyagambye tandinaako kigambo nze munzikirize abamanyi my interpreters. If I say tandinaako nkizo, is that right?
talinako kakwate. Thank you so much. Kale nge munzikiriza ngenda kubeera nga nkozesa kigambo kakwate. Sitaani buli bwabeera n'akakwate, buli bwakubeerako akakwate ajja abeera buli kaseera akuclaiminga kubanga akuyinako akakwate. Akuclaiminga kubanga akuyinako connection, akuyinako oyinawo akakwate. Waliwo abantu abazaala abaana n'azaala omwana ebweru, naye maama we n'agezaako okukweka omwana oyo tayagala oba kumutwala mu kika kyewaabwe, naye bano babeera bw'aba amanyi nti mwana we bakola kyonna ekisoboka kubanga aba amanyi nti omwana oyo abayinako akakwate aka DNA. Era abantu ab'ensi kye bakola bamanyi n'okusindika emizimu bagiclaimingeyo omwana oyo aleme okubula kubanga oyo mwana abayinako akakwate. Kati naffe buli omulabe Sitaani kyakola abeera buli bwe tubeera n'akakwate ne mulabe Sitaani abeera tuclaiminga, abeera agamba bano bange. Abeera agamba bano bange. Kati wano Mukama waffe Yesu Kristo agamba nti afuga ensi ajja naye talinaako kakwate. He doesn't have any hold on me. Kitegeeza tulabemu ekyamazima kiri nti ensonga Mukama waffe Yesu Kristo gye yayogera bw'atyo yali talinaako kakwate konna ne mulabe Sitaani, yali tamuyinaako kakwate konna. Lwaki? Even right from the time of his conception, oba kuva mu kaseera ke yafu maama we lwe kuva kaseera ke yayingira mu lubuto lwa Mariya, yayingiramu lwa Mwoyo Mutukuvu. So yensonga lwaki Yesu agamba nti Sitaani talinaako kakwate. Singa ogamba nti Yesu Kristo yayingira mu lubuto lwa Mary through sex, so okuyita mu kwegatta, yandibadde agamba nti amuyinako akakwate. Naye wano yali tamuyinaako kakwate, ye yajjanga mutukuvu, yajja yayingira mu lubuto lwa Mary okuyita mu Mwoyo wa Mukama, okuyita mu Mwoyo Mutukuvu. Kati awo Yesu Kristo n'obwe yayingira mu lubuto lwa Mary yeekuuma. Mukama yamuteekako ebiragiro engeri gy'alina okwekuuma kubanga kyasitudde kitukuvu, n'amuzaala nga mutukuvu. Ne Yesu Kristo bwe yazaalibwa n'atambulira mu butukuvu, teyafunako kakwate konna n'omulabe Sitaani. Haleluya. Kati ogenda kunsomerako Psalms chapter 51 verse 5. Kati ffe abantu abasinga tugenda ne tufuna akakwate n'omulabe Sitaani right from conception, okuva olwenyingira mu lubuto lwa mange ne osanga nti already olunaku olwenyini lwenyingidde mu lubuto lwa mange lwe lunaku lwefuna omulabe Sitaani lwafunako akakwate. Tuli mu Zabbuli eya 5:5. Laba nze natondebwa mu bubi ne mu kwonoona mange mwe yanzaalira. Nti laba nze natondebwa mu bubi ne mu kwonoona mange mwe yanzaalira. Kati bangi kuffe abafunye akakwate n'omulabe Sitaani okuyitira wali tayimu eri gye tujje mami wange gye yasinkana ne dadi ne beegatta ne bafuna olubuto lwange. Awo akaseera ako omulabe Sitaani we yanfuniramu akakwate bayenda. Omulabe Sitaani yafuna akakwate, abamu abalala babarepinga burepinzi. Awo omulabe Sitaani akufunako akakwate era ajja kubeera nga akuclaiminga. Haleluya. Kati ekintu kino Mukama waffe Yesu Kristo ogamba mbu nze tandinaako kakwate, oba kitegeeza okubeera n'akakwate n'omulabe Sitaani, kitegeeza you have a point of contact, oyina enkwaso econnectinga n'omulabe Sitaani. Ekirala okubeera n'akakwate n'omulabe Sitaani kitegeeza obeerako n'endagaano gye walagaana ne Sitaani. Kitegeeza
kitegeeza nti oliko obuwonge bwa sitaani. Naye Mukama waffe Yesu Kristo ye n'omukuzaalibwa ye n'omukuyingira mu lubuto lwa maama we yayingira lwa Mwoyo Mutukuvu, teyayingirayo lwa bwezi, teyayingirayo nti oba mukuyita mu kwegatta. Yayingira kati nga sitaani tamwinaako nkwaso yonna, ne bwe yayingira mu lubuto nga tamwinaako nkwaso, ne bwe yazaalibwa nga tamwinaako nkwaso. Naye ffe bangi abasinga ku ffe tuzaaliddwa naye ng'olwedde tulina nkwaso n'omulabe sitaani. Abamu ku ffe tuzaaliddwa naye nga already tuli dedicated to the devil. Tuzaaliddwa ng'already tuwongeddwa mu sitaani nga tuwongeddwa. Abamu ku ffe embuto zaabazinywa bunywi, maama yanoonya oluzaalo nga talulaba, ayagala omwana ow'obulenzi, omwana amubuze, ne basalawo ne banywa eddagala. Amaze emyaka emeka nga banoonya ezzadde nga tebaliraba, ne banywa eddagala, ne bagenda ow'omusamize. Okugenda ow'omusamize kunywa ozimanyi banywa oluzaalo bafune oluzaalo, awo omulabe sitaani wakufunirako akakwate. Naye Mukama waffe Yesu sitaani yali tamwinaako kakwate konna, kubanga olubuto lwa Mary teyalunywa busimanyi ngenze wa musamize kunywa luzaalo kufuna luzaalo. Bangi ku ffe tuzaaliddwa naye nga embuto twazijja mu basamize. Bangi ku ffe nkugambye tuzaaliddwa naye nga tuliko point of contact ey'omulabe sitaani. Y'ensonga lwaki nti omwana abaana abamu bwe bazaalibwa n'omusanga ng'aliko ebbala ddene, naye eryo ebbala eryo nga n'osanga nti right from erijjajja n'ojjajja yaliko ebbala eryo. Oyo omwana aliko enkwaso ey'omulabe sitaani. Y'ensonga lwaki n'abazadde bwe batuzaala bamanyi okuyita bajjajja bakebere bulungi, ono omwana ddala wa kika ky'Ababiito. Ffe waffe mu famire mu kika kyenzaalibwamu, ne bwe bakuzaala ebweru basooka kutunuulira the eyelids oba eyelids baziyita bati eyebrows, ekisige. Basooka kutunuulira ekisige. Ekisige ekyo kye kiraga nti oyo mwana wa kika kyawaabwe. Tetubeera na bisige, tebibeerako. Kati abamu ku ffe tuliko enkwaso. Waliwo abaana abazaalibwa n'osanga nti omwana azaaliddwa naye ng'akutte ebintu mu ngalo, ava mu lubuto lwa maama we kabebi, ebintu byakutte mu ngalo ng'engalo yeeziize bw'ekyo ekikonde bivaawa. Yeyo enkwaso gyengamba omulabe sitaani gy'abeera nayo. Yeyo enkwaso Yesu Kristo yagamba nze omulabe yajja naye nze talinaako nkwaso. Abaana abamu ne bazaalibwa n'osanga nti munnange babeera ne saizi, abalala babeerako n'obugalo 6 ng'alina akagala akatono akali wansi eno. Abalala babeerako n'osanga nti ayateye oba okutu kuliko maaka oba ekisambi oba wonna eyo eba nkwaso ey'omulabe sitaani. Era sitaani asigala akuclaiminga kubanga omuyinako kakwate. Kati abantu abalala bazaalibwa ng'olwedde bawonge. Nkugambye ng'ono omukyala agenda n'anywa oluzaalo, abamu bamanyi ogenda bannabbi b'obulimba n'okuwana n'awana omusajja wa Katonda yakapadde ezadde, yampadde omwana, naye ng'ekyamazima omwana agenda omuzaala omwana nga muwonge, ng'omwana yawongebwa mizimu. Waliwo story gye nawulira nti oli omwana bwe yazaalibwa n'abeera mulungi n'azaalibwa nga mwana mulamu, naye after some months omwana ate n'afuuka omusota. Lwaki? Sitaani amuyinako enkwaso, sitaani amuyinako akakwate. Awo sitaani ajja kusigala ng'amuclaiminga. Yesu agambye sigina bigambo bingi byakwogera nammwe, naye afuga ensi ajja naye nze talinaako kakwate. Kati akawungezi ka leero nsaba Mukama akubikulire kakwate ki mulabe sitaani kalina ery'obulamu bwo. Amen. Ono Dawudi n'agamba nti mukwonoona mange we yakola ki?
Please read it for me. Zabbuli eyatono mu olunya olwokutaano. Laba nze natondebwa mu bubi ne mu kwonoona mmange mwe yanzaalira. Nti ne mu kwonoona mmange mwe yanzaalira. Taata wa Dawudi yayenda bwenzi okuzaala Dawudi. Naye bw'ogenda okutunuuliramu ekyamazima, abasinga ku ffe tuzaaliddwa naye nga tuli bende. Kale kaŋŋambe nti abasinga ku ffe tuli bende. Kati bw'obeera mwende obeerako n'enkwaso ey'omulabe Sitaani, obeerako n'enkwa akakwate, obeerako n'akakwate n'omulabe Sitaani kubanga oli mwana mwende. Amen. Awo omwana omwende oyo omulabe Sitaani asigala amuclaiminga. Amen. Kati bw'asigala ng'amuclaiminga, njagala kutegeeza n'obw'osiiba n'osaba ebintu ebimu tebitambula bulungi. Hallelujah. Kati abantu abasinga tulokoka, abaana ba Mukama tulokose ne twegaana Sitaani. Tulokose ne twatula ne tukkiriza Mukama waffe Yesu okubeera omulokozi. Naye bwe tulokoka ekyakabi nnyo oba ekyakatyabaga nnyo tukoma kukwatula bwatuzi naye ne tuteegaana biri. Omutwe gwange gwabadde nti destroy the holds of the devil. Holds of Sitaani oba akakwate ka Sitaani kyekugambye ekimu ebadde ziba nkwaso, endala nekugamba ebeera nkwaso, ebeera ndagaano, bubeera buwonge. Kati bwe tulokoka ekizibu ekiriwo abalokole lwaki tubonabona nnyo, lwaki tukaaba nnyo amaziga? Bwe tulokoka tuleka enkwaso eri ne tutazizikiriza. Sitaani n'asigala ng'akyalina akakwate. N'osanga Desire amaze emyaka 13 mulokole naye wakyaliwo enkwaso ey'omulabe Sitaani gyenkyalina. Tulokoka naye neemala emyaka gyange 20-30 naye nga wakyaliwo endagaano. Dawudi agambye mu kwonoona mmange mwe yanzaalira. Era nkugambye nti abasinga ku ffe tuli baana bende naye bameka ku ffe abasazaamu endagaano eyo ey'obwenzi. Desire bw'obaga wazaalibwa mu bwenzi wali ogisazizaamu eyo endagaano ey'obwenzi. Kati bwe mba sigisazangamu y'ensonga lwaki omulabe Sitaani akyalinako akakwate era akyanclaiminga. Abamu ku ffe tulokoka naye ate ne tutasazaamu ne tutafuluma buwonge bwa Sitaani. Abazadde abasinga bawonga abaana baabwe mu Sitaani nga balowooza nti babaagala nnyo. Nga bo bakola ekintu ekyo bakuyita kwagala. I'll call it love in quotes. Not knowing nti ye ate akuwonga. Kati mu kukuwonga omwo gw'okuze olokose otegedde amazima n'oyatula n'olokoka naye ate tosazizaamu tofulumye buwonge buli abazadde bwe bakuwongamu obw'omulabe Sitaani. Amen. Kati y'ensonga lwaki tuyina olunaku lwa leero nga Mukama waffe Yesu Kristo bwe yagamba nti nze Sitaani talinaako nkwaso yonna oba talinaako kakwate konna. Y'ensonga lwaki olunaku lwa leero nange njagala tusabe tuzikirize buli kyonna ekindeetera ekinkonekitinga n'omulabe Sitaani. Y'ensonga lwaki njagala olwaleero tusabe bwe zibanga nkwanso zikyankonekitinga n'omulabe Sitaani nzizikirize, bwe zibanga ndagaano yekyankonekitinga n'omulabe nzizikirize, bwe bubanga buwonge nga bwe bukyankonekitinga n'omulabe mbuzikirize kubanga asigala nclaiminga. Amen. Omulabe Sitaani Sitaani ono atufunako akakwate kuyita mu different stages.
Over time, the devil gets hold of us through different stages, in different stages. Stage esooka nkibagambyeko ku time ey'okufuna olubuto we bafunira olubuto awo. Eyo ye stage esooka abasinga kufe omulabe Sitaani atufunako akakwate okuyita mu kufuna olubuto. Ne mbagamba ne Dawudi yagamba mu bwenzi mu kwonoona kitange mwe yanzaalira. Oyo yaliko Sitaani yali amuyinako enkizo, yali amuyinako akakwate kubanga mu mwende. Kati naffe Sitaani akyatuyinako akakwate kubanga tuli bende, kubanga twanywa eddagala okufuna omwana. Sitaani akyatuyinako enkwaso, Sitaani akyatuyinako akakwate kubanga bwe nali olubuto nanywa emmumbwa. Abakyala bangi bwe bafuna embuto babaako eddagala lye banywa. Nanywa emmumbwa, nanywa bidagala bifaanana bitya, nanywa biri. Naye ebyo n'osanga nti ebintu byakoze bimuyingiziza, bireese connection eri omwana we n'omulabe Sitaani. Y'ensonga lwaki Kaana bwe yafuna olubuto, lwaki totusomerayo? Kaana bwe yafuna olubuto, Mukama n'amugamba, tusomereyo 1 Samuel chapter 3, chapter 1, chapter 2. Tuli mu Samwiri ekisooka, essula esooka. Instructions Katonda ze yawa Kaana ng'afunye olubuto. Samwiri ekisooka, essula esooka, olugero 7. Awo omusajja we bwe yakolanga bw'atyo buli mwaka olunyiriri olw'omwenda. Awo Kaana n'agolokoka ng'amaze okulya. Soma 20, verse 20. So in the course of time, Hannah conceived. Olunyiriri olwabiri. Awo olwatuuka mu biro ebyo, bwe yatuuka Kaana n'aba olubuto, n'azaala omwana wabulenzi, n'amutuuma erinnya Samwiri, nti kubanga namusaba eri Mukama. Omusajja Erukaana n'ennyumba ye yonna ne balinnya okuwaayo ssaddaaka eya buli mwaka eri Mukama. No, sorry. Anyway, I think it is the book of Judges, kuzaalibwa kwa Samson. Judges, Mukama n'awa mama we instructions, n'amugamba nti tonywa mwenge. Namuwa instructions. It's the Judges, I'm sorry. Osobola okuba nga okinoonya nga tujja kiddamu. Kati ne season period ey'okubeera mu lubuto lwa maama we, era nawo mbagambye abamu banywa emmumbwa. Emmumbwa ezo ze banywa ne zibateekako akakwate ne mulabe Sitaani. Abakyala abalala banywa baako eddagala lye banywa. Abakyala abalala bagenda n'emasabo. Mu masabo eyo omusamize molova ng'ali lubuto ate n'omusamize n'amukozesa. Abakyala abalala banywa emwenge nga bali mbuto. Kati kunywa omwenge ng'oli lubuto obeerako n'akakwate n'omulabe Sitaani. Abakyala abalala banywa sigala nga bali lubuto. Abakyala abalala bajja mu kuloga bajja baabwe, molova ali lubuto n'aloga mujja we, nadda mu kufuuwa mindi, nadda mu kukolima, aloga bali. Kati n'ozaalibwa ggwe mwana. I want you to quote me right. Buli bwe tubeera embuto batugamba teweeraliikirira kubanga stress yonna edda ku mwana. Kati nange njagala kutegeeza buli kyokola ng'oli lubuto kyekidda ku mwana. Bw'onna ofuuwa emmindi ng'oli lubuto n'omwana naye Sitaani ajja kumubaako kubanga amuyinako enkwaso ng'amuyinako akakwate. Buli bw'ologa n'omwana naye ajja kuba aloga.
Ojo kirabe nti abakyala buli bwe babeera ne pressure n'alwala pressure ng'ali lubuto n'omwana naye abeera affected. Oba abakyala bwe tumira eddagala ery'amaanyi nga tuli lubuto n'omwana abeera affected. Kati buli kyokola ng'oli lubuto kireetako eira enkwanso between omwana oyo ne Katonda oba between omwana oyo ne Sitaani. Tusome. Tuli mu Kyabalamuzi sura ya 13 olwa 17. Naye n'agamba nti laba oliba olubuto era olizaala omwana wabulenzi, ne kaakano tonyanga ku mwenge newankubadde ekitamiiza, so tolyanga kintu ekitali kirongoofu, kubanga omwana we aliba muwonge eri Katonda okuva mu lubuto okutuusa ku lunaku lw'okufa kwe. So olaba ono omukyala n'afuna olubuto, Mukama n'amugamba tonywanga kitamiiza, tonywanga mwenge. Naye bakyala bameka, bamaama baffe bameka abanywedde emyenge nga bali mbuto? Olaba akakwata ako omulabe kalina ku mwana. Yensonga tuli Pastor Buyungo yatuwa obujulizi n'agamba nti ye kasaba amutwala mu kika nga muvubuka mulenzi muto, sina muvubuka mulenzi muto, n'anywa omwenge n'atamiira omwana omuto atanaweza na myaka 10 n'anywa omwenge n'atamiira. Lwaki? Aliko akakwate n'omulabe Sitaani. Amen. Naye ono Judge Samson, mama wa Samson, Mukama n'amuwa instructions n'amugamba tonywa mwenge. Naye ffe abakyala buli bwe tufuna embuto, abaana abamu kuffe nfunye olubuto lwa Mr. Kwebiha, ate nengenda nenzira mu kuzontowala ne Pastor Richard, nenzira mu kuzontowala n'omulala, nenzira wa David, ndi lubuto. Kati akaseera ako ndi lubuto lwa Mr. Kwebiha, ebbanga lyemala nga ne mu kuzontowala n'abasajja abalala bonna, omwana azaalibwa ng'aliko akakwate n'omulabe Sitaani. Si Yesu agambye nti afuga ensi ajja, naye nze tandinaako kakwate. Naye bakyala bameka abenze ogenda n'osanga ku street, ezo street ezi z'abantu abakyala we beotundira, n'osanga omukyala ekyamazima ng'ali lubuto ate naye ng'alenga bulungi kulaga nti ali lubuto, naye ayimiridde atunda, yeetunda. Imagine oyo omukyala ali ku street yeetunda n'olubuto, omwana gwazaalibwa olaba akakwate kabeera nako. Okiraba gwomanyi ki? Nsaba olwaleero Mwoyo Mutukuvu anyamba akubikulire. Gwe wandibanga munnange tomanyi, naye nga tomanyi nti maama wo ono bwe yali olubuto yayenda ne neighbor. Gwe nga tomanyi nti maama wo no bwe yali olubuto yanywa omwenge. Gwe nga tomanyi nti maama wo no bwe yali munnange waliwo ebintu ebyekyama. Teri muzadde ajja kubuulira nti munnange nze nali mwenzi. Byakyama. Ayinza okubulirako nti nanywanga omwenge, naye tajja kugamba nti munnange oli mwana wa mwami Kwebiha, oli mwana wa mwami Kwebiha. Naye tajja kungamba nti munnange wanali lubuto lwo nazaalako wa neighbor. Nayendako wa neighbor. Tajja kunyumiza nti munnange ebintu bye byatabuka, omwami nga ndese mu nnyumba embeera nga mbi, munnange nabeera fosi nenesanga nga nyenze. Kati omwana n'azaalibwa ng'aliko akakwate. Ey'ensonga lwaki olunaku lwa leero nsaba Mukama tuweeyo amaanyi amalala agazikiriza enkwanso yonna akakwate konna ke tulina n'omulabe Sitaani. Kati abantu abalala abaana at the time of birth, ku kaseera k'okuzaalibwa omulabe Sitaani era atufunako akakwate akafuna atya? Omwana bw'azaalibwa babaako ebyoba even at the time of birth babaako ebintu bye bakola eby'omuzizo eri Katonda. Omwana bwe bava muwa amannya babaako eby'omuzizo bye bakola eri Katonda mu kumuwa amannya, era ne bakola eby'omuzizo. Amen. Kati ebyo byonna ebyomuzizo ebyo byonna bye bakola bireeta akakwate, bikola ki? Biba bituconnectinga ne mulabe Sitaani n'asigala ng'atuclaiminga. Abaana abalala naddala abaana ab'obuwala, infact n'abaana ab'obulenzi ku time eya adolescence, era nawo omulabe Sitaani afunawo akakwate at the adolescent stage,
abaana b'obuwala ne babagamba mukole bino ne bagamba musike mugekyalira enziko abaana b'obulenzi ng'amawanga agamu ne babasaka musayizinga mu kusaka musayizinga omwo wabaawo akakwate kebayingizawo n'omulabe sitaani abaana abawala balina bingi bye babakola waliwo stage endala eya introduction mpita mu bwangu introduction mu time ey'okwanjula omwana omuwala ng'ayanjulibwa ng'ayanjula omwami we era wabaawo akakwate omulabi akayingirawo ne baleeta abakobaze bazze n'ekita ky'omwenge tebakoma ku kita ky'omwenge naye ne bayifuka omwenge ne bayiwa omwenge mu ttaka omwenge gwe bayiwa mu ttaka baguyiira mwani mu kirabo ekyo kati n'osanga nti desire nfumbiddwa naye I'm struggling with marriage. The reason why I'm struggling with marriage eri nti waliwo akakwate kakaliwo akayingirawo mu kwanjula kwange baleeta mwenge bafuka omwenge ne bagufuka mu ttaka oluwombo engeri gye babikolamu simanyi emmere byonna ebyo byonna ne babikola abazadde bwe bafa balina ebintu bye bakola ku kaseera nga tebanaziika simanyi kwabya nyimbe simanyi kukola ki ebyo byonna bituteekako akakwate n'omulabe sitaani era nasigala ng'akola ki nesigala nga atuclaiminga kati ebintu bino zino obukwate buno oba these holes bireetebwa abazadde. They can be caused by parents. Bireetebwa ffe kennyini nze kennyini desire nenetwala mu ssabo nenetwala wannabi w'obulimba nendagaana n'omulabe sitaani abamu ku ffe mikwano nobeera n'emukwano gwo wazaalibwa ng'oli mwana mulokole n'ofuna omukwano nakuyingiza bwenzi n'ofuna omukwano nakuyingiza kunywa omwenge nakuyingiza kunywa enjaka abamu ku ffe bireetebwa enemies n'aba enemies nabo batuleetako akakwate n'omulabe sitaani. Haleluya. Obukwate buno buli ki? Obumu bujjira mu sekisi, obulala bujjira mu musaayi, obukwate obulala bujjira mu bigambo, mukwatula ebigambo. Obukwate obulala bujjira mu bintu ebikwatibwako njagamba nga yirizi njagamba nga enviiri njagamba nga enjala abantu abalala ne babeera n'amannyo g'ebisolo abantu abalala ne babeera ne umbilical cord omwana n'azaalibwa umbilical cord ne bazitereka ne bazikola ebintu ebitaliimu omulabe sitaani n'asigala ng'akyalina akakwate abantu abalala ne babeera n'ensimbi zino enganda abantu abalala ne babeera n'amagumba g'abantu abaafa nga bagaterese mu nnyumba oba bagakola pawuda aganywera mu kyayi kati ebyo byonna bireeta akakwate bituteekako akakwate n'omulabe sitaani nasigala ng'atuclaiminga. Amen. Kati ate okula ekyewuunyisa omulabe sitaani buli bw'otufuna connection naye oba buli bw'ogulawo oluki n'omulabe sitaani takuviirakaawo amakinga sure nti ofunye enkwaso ogenze n'enkwaso ye oba si kyekyo amakinga sure nti asigazizza enkwaso yo. Njagala kutegeeza nti teri muntu agenda mu ssabo ne batamusaba nkwaso ne batabaako kye bamusabye ne bagambye wabaawo omusaayi ne wabaawo ebintu ebikwatibwangu oba teri muntu agenda mu ssabo n'avaayo nga tebalina kye bamuwadde. Ekyo kyowaayo n'ekyo kyovaayo nakyo ezo zonna ziba zireeta kakwate n'omulabe sitaani. Haleluya. Haleluya. So buli bwe tubeera n'akakwate n'omulabe sitaani buno bwe bulabe obuva butubeerako. Tubeera tustrugglinga tubeera n'entalo ezitakoma. Buli omulabe sitaani buli bw'abeera n'akakwate naawe entalo olwana entalo ezitakoma. Ova mu luno n'oyingira mu luli olw'obufumbo luwedde ate wayingidde olw'abaana olw'abaana luwedde ate olusalo lw'emirimu olw'emirimu luwangudde ate munange olw'ekyalo nalwo olugolokose bakugoba ku kyalo.
omuntu abeerako n'akakwate n'omulabe sitaani abeera n'ebizibu ebiri persistent, ebizibu ebiremerako. Yensonga lwaki omuntu n'asiiba n'asaba era ntera kufuna nnyo ebibuuzo bino nga ne mu counseling. Abantu batera kumbuuza ne lwaki nsiibye, nsabye, nsize, simanyi kyayisinjiwaayo naye lwaki embeera egaaniddewo, lwaki embeera eyo egaaniddewo. Kati olwaleero Mukama anyambye n'ampa ekyokuddamu gy'oli. Njagala kugamba nti gwe ayina ekibuuzo ekyo ku luno kyusaako ensaba obuuze Mukama akubikulire kakwate kikoyina n'omulabe sitaani era ogenda kusumululwa mu linnya lya Yesu Kristo. Kati n'osanga nti abantu abamu they are struggling in marriages, baliko akakwate n'omulabe sitaani mu bufumbo. Abantu abalala they are struggling mu ministry. Gwe wazaalibwa mu ssabo, bakunywa mu ssabo, baali wazadde mu ssabo, oba n'abazadde bo bennyini baali basamize. Kati nabw'oyingira obuweereza munnange ojja kubeera ostrugglinga olw'okuba sitaani akyakwinako akakwate. Abantu abalala babeera bastrugglinga mu emirimu bakola tebitambula bulungi, waliwo akakwate akaliwo, waliwo that hold that you have to destroy mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Nsomerako the book of Jude. Jude chapter 1 verse 9. Njagala to summarizing. The book of Jude chapter 1 verse 9. Jude chapter 1 verse 9. Tuli mu kitabo kya Yuda essula esooka olunyiriro olw'omwenda. Naye Mikayiri malayika omukulu bwe yayomba ne Sitaani n'ayogera nti naye olw'omubiri gwa Musa tayaŋŋange kukuteekako musango gwa kuvuma, naye yagamba nti Mukama akunenye. Tulaba wano nyambo kiddemu waliwo akabulamu. Yuda essula esooka olunyiriro olw'omwenda. Naye Mikayiri malayika omukulu bwe yayomba ne Sitaani n'ayogera naye olw'omubiri gwa Musa, teyayaŋŋanga kumuteekako musango gwa kuvuma, naye yagamba nti Mukama akunenye. Ulira the English version. But even Archangel Michael, when he was disputing with the devil about the body of Moses, he was disputing baali bakayanira omulambo gwa Musa. Kati kyenjagala okugamba bwe tutazikirize kakwate ke tulina n'omulabe sitaani ajja kukireeminga ng'oli mulamu, n'obwonoofa n'omulambo gwasigale ng'agukayanira, asigale ng'agukireeminga asobole okutwala mu geyeena. Ke kaseera muganda wange, sisita wange, brother wange, jjajja wange, maama wange, taata, kano ke kaseera ozikirize enkwanso yonna, kano ke kaseera ozikirize akakwate konna omulabe sitaani kayina eri obulamu bwo ng'okyali mulamu. Kubanga bw'onaaba otufuuse omulambo ojja kuba tokyasobola kumulwanyisa. Kati zikiriza akantu ako omulabe sitaani aleme okukireeminga omubiri gwo ng'ofudde. Sitaani talina nsonyi bw'aba yakireeminga ogwa Moses n'ogwo gwasobola gukireeminga. Kati Mukama atuyambe tuzikirize buli kakwate konna omulabe sitaani kayina gye tuli mu linnya lya Yesu Kristo. Lwaki mishoni ye eba nti he's claiming for you, okyali mulamu, he's claiming for you, okyali mulamu, he's claiming for food, he's claiming for you. Yes, sitaani mishoni ye yakubba kutta na kuzikiriza, yasanyuka ng'amaze kuteeka mu geyeena. Y'ensonga lwaki ndobonoofa ajja kukireeminga omubiri gwo bw'otazikirize kakwate ako. Tugenda kusaba naye tugenda kusabira mu kitabo kya Revelations chapter 5 verse 9 and Revelations chapter 1 verse 18. Revelations chapter 1 verse 18
Revelations, 1 Peter chapter 1 verse 18. 1 Peter chapter 1 verse 18. Egamba tetwanunulibwa na bigwawo feeza oba zaabu kuva mu mbala z'abajjajja baffe, naye twanunulibwa n'omusaayi. Otuuseewa? Okay. Petero ekisooka essuula esooka obujiri 18 nga mumanyi nti tetwanunulibwa na bintu bigwawo feeza oba zaabu mu mpisa zammwe ezitaliimu ze mwaweebwa bajjajjammwe, wabula n'omusaayi ogw'omuwendo omungi ogw'omwana gw'endiga ogutaliiko bulemu newankubadde ebbala ye Kristo. Tetwanunulibwa na bigwawo mu mpisa zammwe. Kati ebyo byonna bye twakola, kunywa mwenge, kugenda amasamize, kuvuma, kulwana, kwenda, byonna twabikola mu mpisa zaffe, naye tununulibwa n'omusaayi gwa Yesu Kristo ogw'omuwendo omungi. Era ffe nga tunakutulako akakwate konna omulabe Sitaani kabadde atuyinako, tugenda koola omusaayi gwa Yesu Kristo gwe gugenda otununulayo, gutwawuleko akakwate konna omulabe Sitaani kaina. Nsomerako Revelation chapter 5 verse 9. 5:9. Kubikkulirwa ssula ya 5 obujiri 9. Ne bayimba oluyimba oluggya nga boogera nti osaanidde okutoola ekitabo n'okubembula obubonero bwakyo, kubanga wattibwa n'olangirwa Katonda olw'omusaayi gwo mu buli kika, n'ogulira Katonda olw'omusaayi gwo mu buli kika, n'olulimi, n'abantu, n'eggwanga. Nti yattibwa n'agulira Katonda abantu, kuva mu bika, kuva mu lulimi, kuva mu ggwanga. Kati byonna bye tukola nga simanyi tutuukiriza nnono z'amawanga, tukola nga tukkiriza nnono za nnimi, nnono za tribes, byonna bye abantu bye bakola. Yensonga lwaki 1 Peter yatugambye mu mbala z'abakitammwe. Kati abasinga tukoze ebintu eby'omuzizo eri Katonda ne bituleetako akakwate n'omulabe Sitaani olw'ebuzaaliranwa, olw'ebika bye tuzaalibwamu, olw'amawanga ge tuzaalibwamu, olw'ennimi ze twogera, ne tukola ebintu ebyo ne bituteekako akakwate n'omulabe Sitaani. Naye Bayibuli etugambye nti Yesu yatugula n'omusaayi gwe n'atugulira Katonda. So tugenda kusaba nga tukowola omusaayi gwa Yesu gutuguleyo eyo yonna omulabe Sitaani gutuguleyo eri obukwate bwonna omulabe Sitaani bw'abadde atuyinako mu linnya lya Yesu Kristo. Tugenda koola omusaayi gwa Yesu gutununuleyo, nga bwe nkugambye nti gutununuleyo ebyo kuva mu buwangwa, kuva mu buzaaliranwa, kuva mu mbala z'abakitaffe, tubeere baddembe. Kiki kye nkugamba nti mu Katonda waffe yatumidde kino ekyawandiikibwa kino mu kisiibo. Wali otuyamba? Wali tayagala tuzikirira, agambye nti ngenda wa kitange kutegeka mayumba, nti kyegali mangi. Kati tumala kuzikiriza ezo ne tulyoka tugenda amayumba ga kitaffe. Teri Sitaani tagenda kuddamu kuclaiminga, ate omulabe Sitaani tali claiminga nyumba yo, omulabe Sitaani tali claiminga mubiri gwo ng'ofudde, takwinaako kakwate konna. Obufumbo obadde ostrugglinga, naye ostruggling Mukama amaze okubikulira engeri gy'ogenda okulwana omulabe Sitaani. Tagenda kuddamu claiminga bufumbo bwo era ojja kunywerera mu makaago. Tagenda kuddamu claiminga sente zo era ojja kukwatanga sente zinywerere mu ngalo. Tagenda kuddamu ku claiminga buweereza bwo era ojja kuyimirira oweereze Katonda mu maanyi. Ekitiibwa kya Mukama kirabisibwe. Omusaayi gwa Yesu gumaze kugulayo, gukwawuddeko akakwate konna omulabe Sitaani kalina ebyobulamu bwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama abampeera omukisa. Tugenda kuwaayo saboteeketeke ekiweebwayo tuweeyo eri Mukama, nga osobola kuwaayo ensigo enaakukutulako akakwate konna omulabe Sitaani kabadde ayina gy'oli. Waayo ensigo yo, waayo ekiweebwayo, waayo ekimu ky'ekkumi okuyita ku namba z'essimu 0772684540 ne 0701684540
n'essimu ya pasita Barbara Nankyamukisa osobola gifuna ku WhatsApp kweri ku group ojja gifuna. Mukama abampeera omukisa. Have a blessed night in Jesus' name. Yesu yebazibwe basitebo ne banyabo abatuwuliriza akawungezi ka leero mbaaniriza mu saavisi yaffe eya Fellowship of Grace International Ministries. Bakulisaayo ku mirimu gyammwe bannaffe abakyakola era twongera okutuusa okusabira kwaffe bannaffe abatannaba kutandika kukola. Omwoyo wa Mukama abagabirire. Tuweereddwa omukisa olunaku lwa leero. Omusumba waffe yatudde dda yeeteeseteese okuleeta obubaka obuva ewa Mukama. Era nyongera okwaniriza ssebo naawe nnyabo oyanguweko by'obadde okyakwasaganyako engalo ti saavisi yaffe etandise. Maama mwe omulungi omusumba Nankya Barbara Musa, maama ow'abaana abangi. Musumba Joseph Buyongo muwanguzi yatusumba wamu n'omukyala Josephine Buyongo abatumidde nnyo. Twongera okwebaza abasumba baffe abakyala n'abasumba baffe abaami aba Fellowship of Grace batukoze bulungi. Mu ttuntu lya leero twabadde ne musumba Dani ku lunch hour service yatukoze obulungi obuyitirivu. Nyongera okujjukiza nti amakanisa gaggalwawo naye ofiisi zaffe ku kitebe kyaffe e Nansana Kabombi zo zibeera nzigule buli lunaku okuva ku Monday mpaka ku Sunday, okuva ku ssaawa 4 mpaka ssaawa 11. Bannaffe abasobola okubeera nga muyisayo olw'ekigere osobola okubeera ng'ojja n'otukyalirako. Eri bannaffe abatasobola kubeera nga bajja ku kyaki okutukyalirako, amasimu gaffe kwegali. Essimu ya Principal Pastor Musumba Joseph Buyongo erizo 772684540, eyawalidde erizo 701684540, oseke ya maama w'abaana abangi 772612905, eyawalidde erizo 0708126236. Osobola okutukubirako ku kasimu ne twongerako wamu naawe ate era ne tusabako wamu naawe. Nyongera okujjukiza tuli mu nnaku zaffe 5 ez'okusaba n'okusiiba nga tufuluma omwezi ogw'omusanvu nga tuyingira omwezi ogw'omunaana. Abaakatwegattako osobola okutandikira wano kubanga okusaba n'okusiiba kitundutundu ku buweereza buno obwa Fellowship of Grace. Mukama yakitugamba buli lwe tufuluma omwezi ne tuyingira omwezi omulala tubifulumamu ne Mukama. Tusibira mu kyawandiikibwa omwoyo omutukuvu kyetuwadde Yokaana chapter 14, John chapter 14 starting from verse 1, oba Yokaana essula y'e14 okutandika ku lunyolo olusooka. Yonna gisome egenda kuleeta enkyukakyuka eri obulamu bwo. Saba ssebo naawe nnyabo ozibirire ku maaso go twanize omwoyo omutukuvu ajja atutwale. Omwoyo omutukuvu tukwaniriza mu saavisi yaffe ey'akawungeezi ka leero, tukwaniriza eri omubuulizi agenda okubuulira, tukwaniriza eri abasinza n'abatendereza, tukwaniriza eri ekibiina ekigenda okuwulira wakati nga bawulira ekigambo Mukama ekiva ku ntobo y'omutima gwo. Leka abantu basumulwe Mukama era bateebwe bafuuke baddembe mu linnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Mukama abawe omukisa nga tugenda okutendereza Katonda n'okusinza mu linnya lya Yesu.